Amanya anjo Sharifu Bukenya, the watch out, the empologome nkambwe, omwana wentalo. Miaka nyinabiri mmusanvu, nzalibwa Masaka, echalo bachita Kasoka, tata wange bamuyita Haji Yusufu Muyunga. Nze musajja munnamasaka eyavaayo okuyimirirawo ku lw'abannamasaka ku lw'omuzannyo guno gwa kickboxing, naye nga we ntuuse ekintu ndabika njagala kukyefuga. Emmere esinga okumpomera ankozesa nnyo emmere nga teyidde nnyo ate nga mmere enkalu sagala nnyo mmere eyidde nnyo okubeera nga eweddemu ekiki aha naye lumo mmere enkalu nkozesa nnyo emmere enkalu sikwatagana na bintu bya butto nnyo era ne bwe mba nkiridde ne bwe aha enva njanya ebyennyanja ebyo ebikalu n'ebinyeebwa ng'ebyo biba nga ekintu kyonna nga tekiri mu butto nkwatagana nakyo. Sente zange siri nnyo mukyakaze era bwe mba mafunye kasente kange njagala nnyo sanyusa famire yange njagala nnyo ekifo nga nsobola okufunirawo esente wali nnyo bireekaana kugeza oba nga biici ng'ezo naye sitera nnyo ogendayo olw'ensonga nti ate ffe balina ebintu bye batatukkiriza nnyo ogenda kati ma njagala ewantu nga wasirifu. Singa okunsanyusa kubeera na famire yange lwakuba ate obudde mba na butono naye nga kyekintu ekyasinze okunsanyusa okunnimba saagala muntu annimba kyekizibu kyange. Omulwanyi gwe neegomba tali wano kuba omuntu gwe nalibadde neegomba yalibadde semata naye ate semata byakola nsobola obikola because nti twatraininga ffenna okuleka byayigidde ye Thailand naye omulwanyi gwe neegomba tali wano neegomba omusajja bamuyita Toneja artist muzanyi wa firimu naye ng'ebintu byakola mu byaddala ng'ovudde mbyazanya firimu amanyi mulwanyi ali ku international level kati ye musajja gwe neegomba bamuyita Toneja musajja mu Thailand naye ng'emmotoka gye nandibadde neegomba njagalayo akamotoka kange akatonotono kyekanywa nga obulamu bwange buli simple nze siri muntu ali mu mbeera ey'okwepankapanka nze nga ndi musajja wa David Lutalo ng'ogyeko David Lutalo mpozi nono MP naye ate David Lutalo alina byankolera musajja wange nnyo nnyo mukyala wange bamuyita Ajala Nabunya muyinamu abaana basatu omukyala oyo amanyi akawonvu n'akagga kati bwe mba naye mba saagala nnyo kugenda wala era nga bwewulira omubala gwaffe nti gugamba nti kakuba okamenye tunaakayunga nze kyekintu kinsanyusa nnyo okuwulira nti ntambuliddemu olwo olulyo ndi mulwanyi ate ng'ebintu byonna kitegeeza bwe mba ŋŋenda okulwana empewo zonna bajjajja bonna emisambwa gyonna givaayo ne tulingira olutabaalo ate ne tuluwangula.